Mugatali konfufuru na kuleguro, tuwakula za Litali Jeno Moses Uchamuzi. Nga ingi de musonga za resta na kata gama ntiwa mferobu kadana, bazizazemu. Lero, amyuka sentibuwe cha rubu fururu na dikalumba. Ngono mchala ya mulumirizo kwe kubana na abafira samba zevya wegedua. Na ategeza ngo mchala ono bebatula na kilizo kutunde takalie. Ere yali wongo mkulembezo kulaba ngafuna senteze. Ne mugamba sija kukiriza kola underground. Ngatoe na muntu uo. Gwe kakasa asuka miaka 18 mtu mukuru na ngamba ndo mwana wa mwanyi naze bamuita Lumala Godfrey abira lwanjaba ngende okuli Lumalanga wa musu nano mkazi ndaseje wa musu ne mmanya dati mwana wa mwanyi na Kalumba gama nti omchala na katobo ya mugama nti atunde takalie yageza ko kuwebuza ku sentebe yaliko Agustin Lumala na mtegeza nga na katobo yali atunda Olo sentebe kwa kumutegeza nga balina okwegendereza kuba nakato yali echusa chusa. Kalumbe rategeza ntemanya kwa nakato jali atwala sente. Erabe bamala okufuna ensimbi yagenda n'omvubuka Salongo Lumala gwe yaleta ngo mujulizi. Masalo sibamanyi sakirowoza nakondi nakato byabaitu muchifume tu akolere ndagala. Ati yagenda muyikwe nga benawulide mu basawo. Ayinzo okumanya bya basawo ye mutabani we Lumala gwe yagenda naye. Chokana kato wabuzi doku mvubuka Lumalago ya leta ngo mjulizi. Agambia ntieta mmanyi na alumiriza Kalumba angabu ya mumletera. Echintu Kalumba cha samba ze. Omusano ya leta ya nuna Kalumba. Uulila. Na jawa. Na gamba wabalaba. Awasende wakendo kwa zija kuyo kulula. Zeninu mtu wangi. Kati uyo Kalumba. Na akuma uyeka. Nanga ngena kule tomochi. Peter Tabalo ngono yagule takale nakato nge nakuzo mwezi mwendo mwezi guno. Agama nti ye unyizo kulaba nga nakata agamba bamufera nga mkugule takale no nakato yakiriza bulungi. Era na muwana ebi wandukobi ono kuwale ebi hapa ebi wandukobi okushu samanya. Endaga muntu na ubufana nyi. Ne mubuza katia wantu wano yagala wose nge mika. Nanga njagala wubu kadama kumi aga. Kunsoboro kugenda okuzimba keri. No kusiga za wochi, sente zigula zigula. Nisobolo kugenda mkule ketaka, mfunina kasente akazimba, mbele muna habana vangu. Tabali rategeza ntiyebu za kusente wa mukade Agustin Lumala, ngatana gula taka elaya wana kate na kunkaga, okuvo kutako mchala na kato chia kiliza. Mwenye mchala uyu, okulaba nga agamba, ntituwa mfera. Na kwa tasenda astika mwenye mkasawu, Mwami ya mugula kumwami Tabalo na afuruma ya nyingine motokai na fini tumugobele na fitu tambula chane na asigara no mtu kuyari alinze ila sabi mnyeze sato unagamba neda awara wade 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 na kubiri nze njizikiliza kungwa ina kukaga mnyeze hivyo na wadu mazito kuitajeka wabula vina nakata vye ganye ndiye tatunda nga kutaka nanti oba weula oza magoba nanti ogayi mwakuna kwa weula ya ngamba gai manji tozi jakuwa kakateka jakuwa mgundi ya metuwa alaga habili mkabimundakano yula majukula ya sente mmeko teba mpa sente na isa asoma Yes sente wa muka Agustin Lumala akakasiza ngo mchala na katu bazi ifula nimba gantu wabula omchala oyo mukola na yeye na yeye mukolenga mwegendereza kubanga mtu wako eki usabu sawa nimaliriza olovesade ndokulira ngabata de mwami Kalumba kubigambo bya kumupa Baba subuzi mulu fulai masanafu basabye bitongole byokwerinda okubera ebyenkanya mu ngeri gy'ebikutemu enkaana z'ettaka lufuleno kwetudde kino kyaddiridde abamu ku bakulembeze baba subuzi mu katale kano kwatibwa abantu bebateebereza okubagobaganya mu kifo we bakolera Eriya Buluyombya ssentebe wa basuubuzi bano alumiriza nannyini ttaka lino Godwin Mabano okukole nawe endagaano ey'okubapangisa ekifo emyaka 25 kyokka nga kati ayagala kubagobawo nga tegina banakugwako Polisi esinga okwesibako kati essaawa eno bagitulumiriza yeka wempi yateega abantu baffe ku mudumu gw'emmundu ku lunaku lw'okutaano n'ekozesa abasajja nga bali muleeya n'ebawamba ku mudumu gw'emmundu n'ebatwala n'ebateeka mu kkomera e Kawempi Bateka Kawembe nsindikayo baloya baffe bagende babeyimirire ne bagana okubabawa. Jo ne bateka ko mudumu gwe munu nga bagala bakose endagaano eri fojale. Patrick Bantabula omu kubakulira katale kano agumiza abasubuzi nga watali agenda kubagobaganya olwendagaano gye balina. Mubeere nga mukyali bagumu endagaano yaffe gye twakola ne mwami Mabano weri era eri mu mateeka nnyo tesobola kusazibwamu. Omulimu tukutambuzaako emyaka ebiri. Buli omu gumutta nga wamanye ntandikwa muntu atandika ekintu gututidde sente okuba okugwawo kakati bagamba
nanyi takagama nti endagano ya faji sazamu na abakyala bakolera mu kifo kino beeraliikirivu kuwaje bagenda okudda nga bagobeddwa mu kifo kino abasuubuzi ba wano abantu bafiiriddwa ssente zaabwe nnyingi nnyo mu kifo kino nga bateekamu ssente zaabwe ssente zaffe zonna ze twajja nazo nze najja nsuubula ente nga 10 okujja mu kifo kino naye kati essaawa zino nfumba mmere ssente zanzigwako Nze Julius Kafuluma, Nefibi Nabagereka, Kulwabu